I'm going to get another episode of Spotted. To get the sink, Mr. Kampala. How does it feel to take that title as Swazi League? I feel happy. Yeah? And because all along, this is what I've been looking for. Yeah. Who inspired you? Actually, Nanga Swazi League, no gamba. Nienda kula mbirenga Swazi League. Actually, it's true. I used to watch Arnold Schwarzenegger's movie and Jean-Claude Van Damme. Terminator? Not Terminator, Commando. So, I used to see that guy has, he used to have a nice body. Like a good chest like mine, great abs like mine. Zino Zidi Mega? I have 12 packs. Now for which he was aspiring for six, some such in a 12. So, Tubuli, who is Mr. Kampala? Actually, at the moment, I'm not Mr. Kampala because I've been winning that title for the last 5 years. And Mr. Uganda. So at the moment, I'm the current Mr. Universe. Mr. Universe. At Mr. Universe, yeah, any big ambi. Mr. Universe is Ivan Viekwaso. Ngokula, chichi walio ya gado kubeira. Oba singate wali bodybuilder wa wanda kanyama. Chichi la chibodi ya gado kubango wa kula mbula. E chintu kina soka la dada lukola. Nzo kubwa mplai mali 5 years yange. Sasa tolo school fees. Kuwa na linsa amba mpira. Nga gumpiri la paka na mariliza senior four. So, kangambiti okuva mbuto wangi, but involved in sports. Aha, oyogedde ku sports. Na ulira ko lumongo gamba nti no abantu sajjala dala bali mu sports. Tebalina kwettaniro bate bali yangide bintu bya bufumbo bo bintu bya kuwera n'abaganzi. Ekintu ekyo gamba nti advising nganye ku ba sportsmen. Si gamba nti ojja kubeera married. Bobeera ngo maliriza. Ngomaze concentrating osobola kufuka married. But concentrating to how long? Like what level? Ngomaliriza like byokola. But bobeera ngo yagala kubeera active sportsman. Nze such advising omuntu okola ki kugamba nti beera n'omukyala ekintu kisookera ddala mu abakyala ne mu Bayibuli kyawandiikibwa sitaani asookera ddala mu bakyala. God forbid, I cast it, I throw it in the local fire. Ekintu ekyokubiri, for example, no, example we ziri bwe tunuulira Adam ne Eva bw'ovaawo tunuulira kwe gamba naye mu Bayibuli omanye ekigamba nti no, omanye ekigamba nti he who finds a wife finds favor. Yes, that's what I told you. If you are active, I don't advise you to get married because omuzungu you have to singira kyovola batekawo camp na kugamba this period you have to be where in a camp ekindu ekyo kugamba bulubera ngoli sportsman buli muzanyo gona gona osoka ku savinga fitness mama Ivan kutegende wala ka waluwa ya ku disappoint ngango atonda agenda mbya Mr. Kampala. It's not like that, not like that. I'm telling you mama buli muzanyo gona gona osoka ku savinga fitness tewali muzanyo gogenda munogenda ngoli unfit. Buliroshi yalinga moment ino mukyala fitness ekola ki egwao ne wapera musambi ompira nga badde mulunji do yebase no mukyala nagenda ku match era ba mugamba you know what owangu de you know tano do owangu de mere si josingo kwagala okulia mere je singo kwagala okulia kawunga no akawunga takana cha kakola ku body building uli baze bade no gena tanko kali yanga nange ngala kumira kwanyama that is energy giving food nenga si body building food you know. Emere zimba omubiri okusinga tukozesa nyo proteins like nkoko, byanyanja, nyama, you know, ebintu gamba bwe bityo. Nenga kawunga gamba tuketanira era abantu abasinga omugamba, mere ya gamba kawunga, you know, no. Nembole byuri gamba tubatukiriza na kalia. Ngwa bo olabika kubanga olabika ngoli waka bode. Toina abantu ba bota wanyizo banokole fujo nga kubanga gomanyo ina kanya banogamba gwe nkwatako. Nze sisumbu abantu. Ne still mubera mukugamba abantu gamba balina mentality eyo you know ngoli kugamba aimu ye yakusumbua omanya no controlling nga nomanya nti kakati oyo alina kyakoba kuba kati eno gym yabavubuka bavubuka gamba betanira ebintu bingi bakozesa ebitamiza bingi Ivan Viekwaso genda musanga nga atamidde 24 hours ali soba so nsobola kuhandolinga ne manyanga alina intention endala mutamivu bwe bitu so Oche tunu nilio eche no handling. Guno mbido kuzimbi demi yake me? Kuva mungu mbili mwetani. Hey! Yeah. Atenga nino kulie mirundi musambu buli runako. Hey! So, oli deme wa kalie mekisatu? Nakalie mirundi esatu. Na hira wenjogiri la wanejale numa. So, nino kudanga mpagiro lubuto. Ola
kilo beka watu kama jibu mtandikira mu kilo okulia tosoka kubera wazi wakire olia beka omuntu yene yena aliye mirundi omusanvu oluna kunga tandikira mu kilo oyendie bayava ku chika you know tulina kulia small meals but emirundi mingi Ndiya baya tandikira ndiya baya vakuchika nga taliyeka tosobola kulya no lya kiro kiro musambo luna kwa obera abnormal tobala babagende kabali nga banywa gundi drum za buji bali emerega bidomola bya busera amukwano gwango yeche mumanyi ko golola Moses ye musajja muri ebyaddala ate munyi Oyina mukirize na mubuza ko ne mugambo wali oliweka kuba tulunde na yetu kuzena ye ne mubuza oliweka ye muri mulunji ate munyi so chechenga mbenti endira beka yavawa muzika ya kubisana bebede beka toli mukanya moboko ndirugenda ko auto ngira ko auto ahera abantu abashinga bagamba bino abamune bashaga gamba ne bakora kine bangamba oli muloko leke chikuleta mu bala Eh, gana ne mubala. Me club. I go there. I go there. I do. No. Mumu chikwata bulala. Dilana chikwata. Yesu bwe yalinga jja kunsi. Tuyejelo abatukirivu. Naye yajjolo abachi. Ruhabono onyi. Kubulira ku experience yonga wakali nyonyo mulondo kwasoka. Ah, mulundi kwangu kwasoka dalo kuli nyonyo. Zate tolimba kubanga mulondo tubule. No. Si sobala kulimba. Nze message yimirira ku kigambo. Kulako kubendo ngaba. No. Gola beteka. Tubule dama byalibiti. Na feelinga bulungi kulwensonga nasoka kufuna experience ya bus nasoka kufuna experience ya bus improbably ngende Dar es Salaam ngende Kenya nemba guza banda nina ngende linya ne bangamba wali umwami mugu na shanga simanya na linya ne mugamba ne luza ndiri nya kunyonya na ngamba labe nyonya ne bus eno tewali iki tewali njawulo kuba entebezezi mu buli kimucho nacho ikenya buli kiberawo wali oberawa Mubire bati tewali kyanja wolo kiriwo era mukusoko kuli nyenyo nali ngenda Algeria akayimba kashoko kunzigira mbongo kali kaba Edi Wamala bwe nkola bidde wala ofana nyomo wala akola munyonyi you know kugamba nagenda nindu ke Dubai nga akayimba kugamba kali mugongo obo hange mubije asingo kunyumira jo baba nogambe no so bano jida memory ndi chikomo muvia komande iyo Ari swazi ni gari no muviri omulungi. Nga boyi ngeje ali akukola mutukole ne mautu abe. Kwe gamba yakwata kugambe nduli yo muti. Na ateka ono gamba nenda ba bicep. Ngiringa gamba je bazimbo buzimbi. Na ja. Ngwe ensira sobalo kuluma kwero be kutuka ko nefa bufu. Eruma nereta ne malaria. Eruma nereta guno muviri sigu ndi sikyuma. Mu ba yogera ko na bavu kabali yo banzi nchimanye bakulaba bakwenyumiririza mu bagamba singa badenga Ivan ne banganange chintu sobolo che kwatira mu kino ne chintu saje chintu siza bavu kato ino kuno nye mikwa ne jitu zimba nye mikwa ne jitu zimba jifana na jitia bie kwa somu kwa nogwa ngi bemba mfunye kizibu ne mugamba ne kizibu cha mitwale 5 sobolo kumpa yesa tu but abavu kaba singa mbe tuchira banga chikuru ekintu ekyo kuna Bwira bangu muntu nga kusingako. Fubanga nyo kula bangu genda yo mwebuze kakuwechi. Advise. Fisinga tuwa ite tuwebuza. Tuwandi wende tuliwe tuline hata ba mugamba bajifula mpalana. Bwira bera ne mpalana. Mutima gubera mu enzikiza. Nemu likolo tia katonda tagenda kugulira makubo. Kuba ne mbaibira mulimwe chawa ne muiseba na mwanga mwagala bakolechi. Baba ise mwe. Negambo shanga abantu amugambanga. Ayagala kukozese ye ayitewo you know na kukozesa na ayitawo by the end of the day katonda na gamba oligwe ayiso bi na echi muntu ngagwe daye mabega tulime kubera nyimu mboje kumara bisera you know tuli mukusiba bupapula tuli mu osanga gamba kankubulira kati ne chintu chimu abantu gamba osanga basibu bupapula bakola che osanga bera mu mboje Seven yadi genzi mbaba siyo yandi zevesi yandi kwa zebu hati. You know, yeri jimu eyo. Ebyo tubie wale, tunonye emirimo tukolechi, tukole. Tuvumbioku nyoma emirimo. Tuvumbioku kolechi. Mbioku nyoma emirimo. Kubanze biyoku wa siwa natandi kila jimu. Banda banga mubi. Batisa wazi nzobu li umugo ya galo kolechi. Na yuwa, oberu uli ina gamba. Wana fitu wake de. O ina gamba, kane kubieku na wechifana. Inana fika, tuwe kubieku wa wechifana. Tuvumbioku nyoma emirimo.
joko myokono nyome emirimo ne katonda kongera ye mabega kati okufuna omulimo gwenyini nyine mutofu gamanti gwe guno ngo ino omulimo gwa nyoma ngabo gambe body building gumisenye kushingo kuba expensive nino kulya mirundi musambu luna nino kulya chicken oyinjo kuloza ati kulimba gundi mpa six pack eno ngoko eyo chicken fish fillets ne greens bane guno mbe baguyingira bata banga ekintu kiri kimugenda bugenzi mu gym ngabo wafunda sponsor tange ngalo balero sponsoring unyigirize bine ebyuma kubanga ndabye ekintu kino nyinzo chifuna munange nyinzo nalo za nyinzo kuzimba kanyama ne tukanga gwe o shobola bulungi nyo then two for one gamba tuli otwa kwa techi kwa tenti buli muntu agenda mu gym agenda kufana nanga iva ni biye kwaso nedda sing botu za competitions zetugenda mwezi abazungu mulimu abachala gamba ba competing mu figure masomodoling bikini you know bona bana bawangula gold bawangula you know silver che medali ninje bawangula vesiza abo so mpita abachala bona bona bobera ngo liye yagala kokola mubiri go jangu mu gym tojja ku jo training oberenga ivani biye kwa shoko rutuka mu gym bakubuza chicho okola chi chicho yagala nibale ko bakwa training icho chokola chi cho yagala but the gym eriwo buli muntu akaba olubuto luno you know amaze ko traininga mu gym ogenze olide pizza otese mu bia ice cream awo olubuto beranga luwadde kuba eriyo kugejja you know ekiva mu ngoli agamba nze waliwe yanjolo ebigere olubuto lange nendo kona tete rugenda nedda But then Mr. Ivan Biekwaso, ngono yakena na wangu limpaka za Mr. Universe 2015. Na wale wakamu kwa noka suwini toila choizeo, toko isanjaga, toko isabiraga na lagala. Endagala lili mu, yes, Christo, mkama fe. Till next time, it has been spotted, I'm Sheila Mwaze. Ivan Biekwaso, Mr. Uganda, current to Mr. Universe.